Ejimu ku mirimu abakyala abasinga gye betanidde ensangi zino mwe muli obusuubuzi nga bangi ebintu babijja mawanga nga China, abalala babijja mawanga nga United Arab Emirates mu kibuga ekye Dubai. Mu programu y'olunaku olwaleero ensimbi n'emirimu tutunuulidde omukyala asuubula ebintu mawanga ag'ebweru atubuulire engeri gy'ekuumidde mulimu guno ebbanga eriwererako ddala okusobola okufuna obuwanguzi. Yava mu dduuka limu kati ali mu maduuka asatu. Kisobola okuzaamu amaanyi gwe ng'omukyala ayagala okutandika, ayagala okubaako ky'okola oba okubeerako w'oba, omanye engeri abantu gye batambuzaamu bizinensi. Ate bwe tuvaayo tugenda kulaga gw'omukyala osobola otya okukolagana n'omuntu ow'oluganda lwo okubaako w'obeera mu bizinensi. Tukuleetedde abakyala nga baluganda bo ate bayingira mu bizinensi ey'okutegeka emikolo egy'enjawulo n'okubangula abantu mirimu egy'omumutwe n'emikono. Babere nga batubuulira basobola batya okukikola nti paka kati bakyakola bonna. Nkwaniriza ku program ensimbi n'emirimu, nz'omumbejja Negret Leila. Okukola business n'abenganda kyandibadde kintu kya ssanyu nga bwe guli mawanga agamu, gamba nga India, nga zino zikula ku misinde egyayiriyiri olw'empagi ezigobererwa mu famire zino. Wabula wano Uganda newankubadde nga tekisangika, abatonotono abakikoze okuli Rachel Nalubega ne Jackie Nansubuga bakyeyagaliramu era nga bamaze emyaka 19 bombi mu business. Bino bye bimu ku bye bagamba ebibawangaaliza awamu ebbanga lino lyonna ate era ne bafuna n'obuwanguzi mu business. Kakati kampani yaffe eno twagitandika abantu babiri, nze ne muganda wange Jackie Nansubuga, mujja mulaba mukwano gwange. Tuli baluganda, tumaze emyaka 19 mu business eno, ate nga twalaba nga tulina passion ey'okutegeka emikolo, ate nga n'emirimu gye twalinga tukola kubanga nina gye nava. Nensooka nkola awalala, nakolako mu banka, nakolako mu factory, nakolako mu institution gye nasomeranga. Kakati bwe nagattagatta binalingizeeyo, netukwatagana ne munnange, naye alina gye yali avudde, gye yali akoledde. Netugaa nti twetaaga okukola ekintu kino kubanga emabega gye tubadde tukolera nga tutegeka emikolo egifaanana bwe gityo, nga tugitegekera bizinesi gye twakolanga. So netugaa nti naffe tusobola okukikola era katugende mu maaso nakyo. Makulu ki agali mu kukolera awamu ng'abooluganda? Omukwano, weetaaga omuntu nga mukwano gwo, weetaaga omuntu nga omwesiga nga naye akwesiga, weetaaga okuba nga mufaanaganya endowooza ng'ate ne kyemuluubirira kye kimu. Kwegamba mulina okuba nga buli omu yeesiga munne, ate nga bwe nkugamba nti tuli baaluganda, twazaalibwa mu famire ne tukulira wamu. Kati ebikoso era oba omanyi nti ono weakness ze zeezino, ate ebintu by'asinga okukola obulungi bye bino. Kakati ate nga naawe olina ebibyo by'osobola okukola mu bizinesi oba mu mirimu, kati ate nga naawe olina weakness, kakati ne bwe mwegatta wamu ogenda okulaba ng'ate mubeera nga omukeeka, mugenda nga mweruka nga bikwatagana bulungi. Of course mulimu n'okuyiga, n'oyiga kwegamba n'oyiga n'oga nti kino nakisobola, kiringa era bw'otandika amaka obintu musooka kuba nga mwagalana, naye ogenda okulanga buli omu ayiga munne, kino kimukola bulungi, kino tekimu, ate mulimu n'okugumiikiriza n'okusonyiwa. Naye nga ekisinga obulungi okuba nga mukolagana mwena, mulina okuba nga buli omu yeesiga munne ate nga muli ba mukwano. Ebyo mwagala by'oyagala naye byayagala, kwegamba ng'ate ne values muli integrity, kubanga ze values za kampani yaffe, integrity, honesty, amazima ago kintu kikulu nnyo. Business eyasooka tulina ekitongole kye twalimu, twayingira ekitongole kye bayita Uganda Women Entrepreneurs Association. So nakyo ne kituyambako kubanga kyatuwa emirimu n'emikwano n'abooluganda abaalinga balina gye bakola, ng'obatuukira n'obagamba nange kino kye twagala okukola. Ate we twatandikiranga waliwo gap nnene nnyo, it was a new business mu industry ya wano mu Kampala.
kakati emikwano jetwali tukoze jetwakolanga then ne aboluganda abali batumanyi ne tugenda nga tubasaba emirimu nti bane tusobola okubakolera kino na kino na kino kati ne batuleera yakabega abalala nga bagamba nti this give you a chance so ne tugenda nga tukola bwe tutyo ate emirundi egisinga abantu be botandika nabeera basigala bakuwagira ate era be bakuyamba n'okumakitingira nga bategeezaako bannaabwe nti bannaye abantu bano bakola bulungi bannaye abantu bano baamazima abantu bano baga nti saawa bwezi tikyetujja okukola era kye bwekibeera n'okusanyusa kasitoma era ogenda okulaba ng'abantu abasigala bakuwagira beebo b'otandise nabo bakoledde obulungi so era twesanze ng'emirimu egisinga gyonna bakasitoma baffe basigala nga bongera otuwa emirimu gyabwe. Lubega agamba nti mukolera wamu balina ne bizinensi endala gye bayongerako okutimba kwe bakola okukyusa obulamu bw'abalala nga muto we Nansubuga wannyonnyola. Ensonga eno ey'okubangula abavubuka twagitandika nga twakakola myaka nga 10 mu bizinensi yaffe. Twagenda okulaba ng'abavubuka be tukola nabo nga beetaaga okuyamba kubanga bangi nga bajja nga tebamanyi ki kye baagala kukola mu maaso. Ate n'engeri gye bakolamu emirimu gyabwe ng'olabira ddala nti no kakyono omwana okola naye naye nga ye endowooza ye ya kumpi ate nga kyetaagisa okubanga omuntu asobola okulowooza wala ki kyonyagala okukola mu myaka etaano ki kyonyagala okubeera mu myaka kumi mu myaka abiri omuntu n'alema kulowooza nti no kati kubanga kati nga muganda wange bwe yabagambye tukola nnyo n'abawala kati ate ffe abawala culture yaffe tusomesa tino kati olumala okusoma ng'otandika kulowooza ku bufumbo n'obeera nga that is the end of your life naye ng'ate olina talent ffe abakyala mukama yatuwa talent bingi bye tusobola okukola kale nze for me it is my passion kubanga njagala nnyo okukola n'abavubuka era nzi bwe ndaba abavubuka ndabira ddala just the future ate okuva bwe twatandika tukola n'abaana okuba business yaffe omuntu aba akuze tasobola kukola mirimu gyaffe gino. Amazima kintu kikulu nnyo mu byonna ne oba okolagana n'abantu batali baganda bo naye omuntu yenna gw'okolagana naye mu bizinensi kye kimu ku bintu ebituwangaza n'abantu ate abatutuusa ku ddaala eddala kansuubire nti ofunyemu eky'okuyiga.